okusula sula kasasiro buli wamu omuli n'emyala egitwala mukoka gufuuse muze naddala okwetoloola ebitundu bya Kampala ebyenjawulo. Muno mulimu amaka g'abantu ko n'obutale awakolerwa emirimu gy'olukale. Twatuseko mu bitundu nga bwayise Kamwokya, Kaleero n'ebirala, gwe wamma nga kasasiro ali buli wamu. Naddala nti abantu betukolamu omulimu tebannamanya bulungi mateeka gavunaanyizibwa ku mulimu guno, ate n'ekibuga Kampala kiyingiramu abantu abapya buli kanaku bangi nnyo abatamanyi mateeka gavunaanyizibwa ku buyonjo. Kituleetera okuba nti buli kipya kye tuteekawo buli kanaku tufunawo abakimenya. Amanda nti ogalaba gali awo nsonga y'amazzi. Amazzi mayitirivu agali kumala kuno watu gaba bagenda kuzimba omwala. Nga tumanyi gavumenti kiki eriko ku nsonga y'amala amazzi gano, naye nga ga amazzi gagenda tutwala nti kale gajja newafunda nti gangu okujja olw'okuba nti pulogulaamu y'enzimba eyazimbibwawo olubereberye nti abantu baazimbanga nga bazibikira we galina okuyita. Ekizibu ky'okusuulasuula kasasiro kiri mu bitundu ebisinga obungi wano mu Kampala. Twagenzeeko mu bitundu nga Munyonyo, Makindye n'ebirala nga nayo kye kimu. Twalambuddeko n'obutale obw'enjawulo omwabadde Nakasero n'Owino gye twasanze abantu nga bakuŋŋanya kasasiro nga waliwo n'ebimotoka ebimusomba. Kyokka mu katale k'e Nakasero twategeezeddwa abakakulira nti kampuni KCCA gye yakwasa omulimu gw'okuyoola kasasiro temugirawo mu budde. N'ekirala, abantu be tusoloozaamu ssente zino singa balaba kasasiro ng'ali awo balaba muno n'akasente ke tubajjako kibeera kya buli azaamaanya, kyetaagisa nga ye talabawo kaki kasasiro nga n'essente ze ekoze ki. Bano baagala KCCA bawe olukusa okweyolira kasasiro basobole okukuuma ekifo kyabwe nga kiyonjo. Teyeetaagisa kubeeramu n'abantu ekifo kya kasasiro wekiri kyabeera kya bulabe. Tewa muno kati nga ffe Nakasero twagala nakiwa ekifo mu mazima, tetwagala kiwa kifo. Yeetaagisa mmoroko ebeera nga esimbaawo buli kasasiro avaayo egenda butedebe ku ki. Kyokka baba nabuga ba Pudil abakwasibwa obuvunaanyizibwa bw'okuyoola kasasiro mu Kampala bagamba nti obumanyirivu bubalina mu mulimu guno gye bujja kasasiro wakufuuka lufumo. Abantu abasinga tebannamanya buvunaanyizibwa bwabwe nga bagenereeta oba abasuubuzi oba abasuza ababeera mu kibuga Kampala. Ojja ne weesanga nti omuntu bw'aba amaze okufulumya kasasiro ate amusiba mu kiveera oba mu kikutiya oba mu kibokisi ate n'amutwala n'amusuula mu bimuli bya State Council oba mu myala gya Kampala State Council gya Kampala Capital State Authority. Kaakati abantu ab'ekikanga ekyo bakyali bangi nnyo mu kibuga Kampala. Mu mbeera eno waliwo kaweefu baakolebwa okwongera okumanyisa bannakampala ekibi ekiri mu kusuulasuula kasasiro. Tulina ba supervisor abatambula nga basomesa abantu babasanga ku mirimu gye bakolera olw'okuba nti abantu b'omu Kampala percentage esinga obunene basuubuzi. Abasinga tubasanga ku mirimu gyabwe kuba ne betubayita mu nkiiko oluusi tebaba na budde kujja ku atendinga nkiiko ezo. Omulimu gw'okukuŋŋanya kasasiro guvunaanyizibwa ekitongole kya KCCA ekyakwasa obuvunaanyizibwa kampuni ez'enjawulo era bano bakola ky'amaanyi okulaba nga bakuŋŋanya kasasiro okuva mu bantu. Abantu bennyininnyini tukakasa nti omuntu agiyeyo kasasiro kubanga ye jenereeta wa kasasiro era yavunaanyizibwa kasasiro oyo tulaba nti alina okulaba nga atwala obuvunaanyizibwa okujjayo kasasiro we amutwale emmotoka weebekoze ki weebeekomye. Yadde abantu tebamanyi bulungi kyakkola naye abo ababa bategedde ekyokukola bakigoberera kuba tubagabira containers mwe balina okukuumira ebisaaniiko. At least omuntu alina okuba n'ebisaaniiko okumala essaawa mukaaga nga sinnajja. Si ekyo kyokka wabula kireeta n'emyala egitwala mukoka okuzibikira olw'amazzi ne galimu okutambula obulungi. Bafubye okulaba nga balongoosaamu naye amazzi mangi go mangi. Kyokka mu mbeera eno waliwo ekiyinza okukolebwa mu kaweefube w'okulwanyisa omuze ogw'okusuulasuula kasasiro buli wamu. Mu kitundu ekiddako tujja kuba tukulaga ngeri ki kasasiro gy'akuŋŋanyizibwamu, kifo ki gy'atwalibwa n'engeri ki ekifo ekyo gye kiddukanyizibwamu. Peter Mowes, NTV Kusawem.